bajja tusanga kubira katonda mongale nena kanulwe byamanyi yasetagaddewo nayo gale mu nyumba tata wangi onansonyi okuyingirira mu ssanyu nebakuba mpulira tata naye wankwasa omulimu gw'okugala n'okugula otyo mpulira mazima gali nti tata wano waliwo abaliwo otyo bafaanana batya tata bambalidde ddala nga ffe nesoboka okole bwoti nekitange mpeera abakulembedde omuswaki ogwo kale tata senakulunga baffe gwoli mu nsuwa oba omusaayi olina gwa e ebadadde yenzibu abange gwe tekinisiani kale kongereko sebo mukulunga beffe otyo bazzukulu ba Walusimbi ebakka mu Busiro ayayay abange tubakubire mu ngalo abo be badanyini sente akati njagala tukole bwetyo ki essebo njagala osooka omuwulire bino gwe essebo ekikungu ekya pulezidenti waffe omulungi jjajja w'abaana wakiwulya bwe yali akubiriza abantu ekyokugenda buli omu mukuba akayiso ffenna baabutukuba naye naddamu n'atugamba nti ki ate twetaaga busita mwetaaga busita katwetaaga okubustinga buto ekitegeeza temwafuna busita ewaffe ebadde tennajja nnyo kakati tugenda kukola bwe tuti essebo ng'ogenda kuba otuusa byewetisse nga n'abaana bange ab'obuwala ate we baleetaka busita weewaawo saitapeneya era aba batuyambye kubanga omutaka kkuba ono gwe tuliko sumula nitira abaana babobuwala nitira abaana bobuwala kwetagana essanyu iye The ushers,
abaana bano bemulaba abali mu ddiiro omutimbi teyabatimbiddemu official kale bakulu eno gyemuzze essemu tuli bakkiriza mwewaawo olwaleero mubaddeko gyemusookeddemu omusingizo Katonda Taata w'ekisa tukwebaza kubanga otuwadde obulamu, tukwebaza olw'amaka gano mwe tuli, ate tukwebaza n'olwabaddu bo n'abazaana bo bonna ab'oku nsi n'obaleeta wano olwaleero. Tukusaba nno Katonda w'ekisa obabeere obufumbo bwabwe bwe batandise Mukama oba omukisa, naffe ffenna otukuumire mu ddembe. Tusabye nga tuyita mu Kristo Mukama waffe. Kati mugenda kunnyimbya z'Abakatuliki ziriwa fuba kubanga omuzindaalo kati nfubako mufube tusaasire. Kale mutabani wagwe kundeetera abaana bange, ndeetera abaana bange bajje bakubawa n'engaala. Ogisanga kisojo wano. Okirabye. Bwe kibaddala eky'ekisojo bwe kigenda okubeera bwe kiti. Ne bwe mutatuwa mmere. Kasita gw'okyogedde. Kituufu. Kasita juisi bwali. Otyo kale bwaniize baana bange olwakadde. Okubalaba bassebo. Kale bannaffe. Okubalaba bannyabo. Kale bannyabo. Eradde bassebo. Eradde ennyonnyo. Eradde bannyabo. Eradde bannyabo. Kuliko amakubo. Tugayise bulungi. Era tubeebaza Katonda ky'abakoledde abantu b'e Kasambya. Kiki? Make-up yeeyongeddeko ku luguudo. Anti kaakati era kyekyanzimbya ku kkubo. Bino ebyokugenda ogende mu saloon bakoleko make-up. Otuula mutuuzi wano nakatebe. Weekuzibira nga gwe mugole akyasinze. Ku make-up? Eitegeeza tulabira wano ng'ate gwe tusaanye mu kkubo yeeyongeddeko. Kituufu. Tukube engalo ez'amaanyi. Abaana bange bitambudde bulungi. Amazima amatuufu taata. Sanza wonna bali very okay. Tukube engalo ez'amaanyi. Kimala ekyo. Ako kasaawa mweddire mu nnyumba embeera yammwe eri wa Katonda. Naye ate embeera yaabwe ebeera ewa Katonda ng'eyazze muzzukulu wa Walusimbi ebakka. Ate kyogereko. Jjajjaffe ze ssente. Kubanga ffe waffe Katonda yatuwa ab'effumbe. Twakola ssente, tuziina, tuzigaba, kale katuleete tumansi. Tandika tulabe.
ono omulaba yekizito gamba yasitula sente atugenda kulumba ngata zifaanana ale bwe tulumba awo olutuuka kwabo ogenda kumanya akaana akawala ewaffe kaani kannalumansi mbulira kazimansa bumansi akutegedde ono yaliwo ne ku mulembe gwa kibuga tombutulabutula era mulafa sebo taata mbulira bibyo twagala kwebaza weewaawo ate mutandise byakisawo ovuga wanje mutandise byakisawo ovuga anti bw'osangamu omulanga gwa Ssebaggala nga mungi gusobola okutwala ebutabika mulanga ki guno ogwakaveera mwami buveera ngaali muno mungi agali nange kyeŋŋenda bakolera bano baŋŋambye nti be basawo b'ennyumba kituufu ambawo obusawo babukolere ddala ate wamma obusawo bwammwe bwebwo bwe mwasoma nomuba mmwe basawo b'ennyumba eno buli omu agende ne kyeyasoma tenka akasawo abaana bali abayimiridde emabega wabagenyi bajjeeyo bajje erudde eno wali abayimiridde emabega waffe akasawo kakati Katonda akoze ebyamagero biriwa omulala wanne bafunye obusawo yagenda kufuna faani Delta TV tukole tusanze okulaba Delta TV weri kati nno ataasanyuke kwata ojja kwerabira ku TV nga tolera ono mbadde sinnamulaba aluwa ono wepadde faani mukama nga wamagero wali omulabyeko uwa si yeye noli naye yali akola akaviiri ngaako akenkulungo kano kenkulungo kale dda batukubiranga kaweke naye ennaku zino bamutwala mu saaluuni kituufu eyalola ku nvunzaako tosobola kakola abange n'ababbiri tumwongere n'ababbiri baaba oyakosakosa mugalumonde awo wenyini bannange n'abasabye kino ngakyagala nnyo tumubire engalo ono mwennyinaze yava okuŋŋamba ndiki kinamba 3 okuva eri eradde ennyo nnyabo eradde nnyo bannyabo tugayise munnaffe oyo no yakola ku rediyo yende Kasambya rediyo ki yali Kasambya FM Kasambya FM yaweereza program kijakola bampulira yeeyo tumukubira engalo ez'amaanyi waliwo omuntu ayinza okukola ekyamakulu mpulira n'omusiima mangu gamba kakati ngenda kusabayo omuto wange yenna awulira kale ng'alina ku ssente ez'okugaba omwana oyo yeetaagayo omutwalo gw'essente kituufu ani ayo yeetegese nagwo kyogala nti ogumu baagula enjawulo nga nange bwe musabye omutwalo nampa 2 kiba kyabulyaza amaanyi era okutuusa 2 kituufu bangereesa esobola okwogerako nti wantondo yasabye emutwalo ne bamuwa 2 ogumu gwabadde gwe naye baaba ogugwo nange kambalyeko enjawulo nabanno kibiiri agamba bano batusobedde akati waliwo nowotuuka ono nno tatudde kisitu mukulu kati ate bakuwa ebyalo bwamagwa onoobibwamangako nyinemu yebise kuti omugenyi yasabye bulangiti naye era nkwongedde sente zino okubeera mu kiraasi entuufu kituufu agali abantu b'ekisojjo otyo mukama abawadde omukisa bwatuuse bulijjo muwulira buwulizi ba investors abazze okukulaakulanya Uganda nga tebatuukanga wamwe kisojjo mpulira ba investor tubaleese ba China okiwo oyo bamwita King ne muwala we Mwinya buli omu azze n'akaana ke kambuuze bakulembedde bantu bakulembedde era bantu akati olaba buli omu yazaala naye bannanga abakola ddole nabo beebereremu basi toka abantu tebalya soya obulala amagulu tekuli bafunye akisidenti nga tujja abalenzi bawa
Leta Michael, leta Michael. Leta Michael jogo leta wa. Eradde basebo. Eradde nnyo. Eradde banyabo. Eradde nnyo banyabo. Mukulika amakubo. Tugayise bulungi. Mukulika ebiwanvu n'ebikko. Tetulina buzibu bwe tusanze kolasi atuukira ddala mu lujja. Seka kiri kutuukako. Naffe tulijjeeyo tulibaako bye tubala. Kale mukulu. Bano bibala bye tulina mu lujja muno. Essemu. Bonna nga bambalaba. Abo nno bakola mu malwaliro bakansala bawedde emirimu. Tubakubira engalo ez'amaanyi. Ng'ogyeko bano abamu abalayiranga musolo. Tebaali beewaffe. Baali baawa. Naffe twabalabanga ku TV zaffe. Kale. Bawala bange empeera yammwe ewa Katonda mudde ku ngatto zammwe mudde mu nnyumba. Abali nga Ssebaggala yazze. Ogenda kumanya. Yaziggalira. Ale bazikoleredde ki? Okujja wano okutulabako obulabi. Kwata omwo mulimu $5. $5. Muno mulimu kakadde. Naako kakadde. Na gono oviiramu awo nga togabye nawe genda bweragi. Mbaako era bweragi. Musanyufu nno bitya? Ewaffe byasinga ekola bino. Gamba. Kuweereza. Kuweereza nti muweereza era ne mu kyaki. Essebo. Funayo kw'oyongera omu gwabo. Biibuuda nnyo. Kyokka bambi olwo lwaki omwongeza? Tukireke yamanyi. Omulaba ne bwatambula kati woko. Kuno munanansi. Kuno munanansi kwegere. Mayo. Ayibanda. Bebasa okulia mfukalo. Fuate yokusoma. Yakuzibwa. Nindako. Fuate yokuna bweba. Abangi. Naye ayinza okubanga mukuuzi w'amannyo. Kankuula mwana wange Sumulu basawundi. Kisoje olulagere suulira ngalwaga kisoje wanakasambira. Terisobola kweyongerako wadda ku mabbali kaakati bano bawala baffe bagenda kukkakana omu ku omu. Essanyu omwana wange gyagenda okulaga ng'omanya n'omukolo gwe bwe gutyo bwe gwali nkutidde era ngenda kusooka ne muwala wange ono asooka eno ku kkubo tugenda okusooka okukkirira mpolampola okutuusa bwe tunatuuka kwoli. Saabasosozi mutwalire mumuwengano foto bakuwengano beso oyo mumukendeezi aleme kududula bududuzi music awoome n'abamukwata ebifaananyi baleete vidiyo nga gyeri kyogereko naye oyo awuuma du kale ajja koza ebifaananyi ntwalira muwala wange owokubiri ono yaddako mumuwengano abange tumuwengano naye baaba ntegedde ntiki bamutwalira kagaali
Mulabye alinga asonta ati ku lusozi ati. Kyogamba musajja. Emmanye yamukiba yamutwala. Ndasema abo bugali bali badda. Kale twalira muwala wange namba 3. Abanga tumuwengalo. Kale kisojo kutuzaala abaana bano mu muwengalo. Mulimba timu Chelsea. Baba. Alabika bajja be bonna yabagobera wala. Lwaki? Ndabye namba emu gyakola bw'atinda. Mwe namba emu? Yekka. Kale twalira ddako. Abaana tumuwengalo. Alabika yafumbirwa kalangala. Lwaki? Nze ndabye ng'agenda akuba enkasi bwange. Wala amutwala mu bizinga. Kasajja. Kale twalira muwala wange addiira asembayo. Abange mu muwengalo. Naye timu Chelsea mulimba. Iye. Mukulu nze mbuuza. Buuza. Eyamukima wano yamutwala ku lw'eggayaza. Lwaki? Kuba ndabye ng'agendera mu kyebando nsooba ng'asooba busooba. Mwana wange ntwalira asembayo tulabe. Ono kiviiri. Naye bamutwala. Tumuwengalo. Kale mu muwengalo. Naye tulekeemu. Kyogamba nti agogo kage yagenderako bw'ati. Yafumbirwa pasita. Nsonga ki? Kuba nze ndaba galimu mwoyo. Kale. Baana bange yakulembedde banne. Yakulembedde banne akwata omuswaki. Nabana baze tubuuza. Mutubuuze mmwe. Nti mutubuuze ffe. Science obala baba sebo. Musanyuke nnyo kuba ffe tuzze. Science obala baba nnyabo. Eradde basebo. Eradde nnyo. Eradde banyabo. Mukulika amakubo. Tugayiseemu bano tuleeseeko baleete bazze beekolako. Sanyuse nnyo okubalaba bannange. Naffe bwetu towulire engalo ezikakasa nti tusinze essanyu wano. Kale kakati abo beba nawe nga bwe kutegezezza. Tiimu twagenda dda. Olina ky'obagamba? Ate nga mbagamba nti abaabatwala tebaabawa bintu. Era bagende nneme kunyiiza baaba. Kale wamma mugende mugolokoke mugende. Ayogere nnyo tabeera na ssente sikyo. Si kyekyo. Ani mukono gwange. Muddeewo. Mbadde ntidde kunyiiza baabatwala. Ate baani? Naawe kakadde. Omwana akaaba ebbeere limuliganye mwabiri omulundi gumukamu. Naawe kakadde. Tobawa birabo birabikako. Bajja tunyiigira babbaabwe. Jangu. Bagambe nti tubawa jangu wano. Ani Gwempita. Ono. Ngambye nti gwempita. Ate nti ono. Mujje mwembiwa. Buli muntu kyaba nakyo kyeraga nakyo. Mujje. Anzijukiza omulimu gwa jjajjaffe. Gwali mulimu ki? Yatundanga mumbwa. Ye ng'awenyera kiki? Alimpunya alivaawa. Naye n'enkwata gyakutte. Mulimu gwa jjajjaffe gwali gwazaawa. Ofukamiraawo. Wano mukulu. Bwe tubeeranga mu mikolo. Essebo. Ebigambo ebyokuzanya, ebyokusaaga obisanga ku mabbali. Abantu be bakulembedde ne basobola okufuna ekitiibwa weewaawo. Ng'abaakeezimbira. Okakasa ebbaasa z'obadde abaana abo muli mukakadde. Wangi? Okakasa ebbaasa z'obadde abaana muli mukakadde. Ze zituleese wano. Mwana wange empereza. Mukulu kiri bwekiti. Mwana wange empereza ate. Kati kiri bwekiti. Kitya. Ng'era eby'omukolo bw'obimanyi. Nti biribamu omulimba. Tetusobola kulimba. Nga nakulembedde bakeezimbira bonna. Ani agambye okuvaawo? Tebannangamba. Okakasa muli mukakadde. Kale ng'amazima tetusobola kulimba bantu bakulu nga mmwe be tusanze wano.
era naffe twogera nnyo amazima n'okwegendereza. Mulimu kakadde. Wallahi ya Mungu Yidi bw'eba yankya. Mulimu kakadde. Yo Yidi yaddi. Bwewagula byekola olwaleero siri ku Yidi ebya Yidi byange. Leeta mwana wange akabaasa. Nedda mukulu tugiwadde oli. Ani agambye okusitukawo? Wamatu bannange. Nkubuuza mulimu kakadde. Oyagala kakasa. Ye oba nedda? Nga Katonda mu ggulu ladde okunkubira wano. Akapapula kakadde si kapya. Eyo zitaddemu obudde azisaamu nga mulema. Tataddemu kapya. Bawano genda. Kiki? Aba musituke mugende bawala bange musituke mugende. Mubadde mulowooza nti mulimu miliyoni. Bawala bange musituke mugende. Naye bannakasambye mulinda, bannakasambye mulinda. Buli omukolo gugenda mutereevu ku Kota TV. Olwalabika otya nga toli ku bangalo. Kale obirenga. Bwe nalaba muzima gazini. Baba musiramu njakucuka. Yono gwe nalaba muzima gazini. Sabula. Baba musiramu njakucusa dini. Yono gwe nalaba muzima gazini. Ono mukono ebakiri avuga boda. Oyo mukonozi. Ebirima bingi sawuli efubutuka mu byuma bitono. Eradde basebo. Eradde nnyo. Eradde bannyabo. Eradde nnyo basebo. Musiibye mutanno basebo. Nga bw'otulaba. Musiibye mutanno bannyabo. Bano baleke balowooza kulya. Kale ye namusa buuza mukonga atututte process by process alimu kannayivu wamma mwoli nkabe batabani betulina mu lujja muno essebo badde bebugiriza omwana omuwala Fero weewaavu Yona essebo nakyo bagamba kaakati nange engeri gye bazze nga bankuba entiisa nange kambalinde wano ekiteezi otyo Musibye mutya nno bulungi mwebale kujja muwulira mutya kati muwulira bulungi musigale watenze muwulire bulungi embajjawo musigaleyo ali awo tuleetedde obuzibu ate obwaki ono mwannyinaze yasinga faamu ennene ennyo ebuloba era abantu bajja n'abasomesa okulunda ente enkoko embuzi n'enjuki ayinza okuddayo n'alambula faamu ye taliku olw'ebuloba kati ali ku faamu alambula azeeyo ategedde ekiriwo obange eno tuli buweekula waki eno tuli buweekula lindako mukulu tukubireko buweekula olw'okutuuka ku mpaka z'amasaza ku faino eno tuli buweekula naye wabula buddu yaweekulamu kakati oba buddu yatuweekula mpe ya munna buddu sebo taata twagala kubeebaza okutwaniriza emisana tuku ate n'okutwebugira n'okutulaga essanyu era naffe abazze wano kuba muto wange Charles Sengendo wulira engalo n'akalulu ebyebaza mu enteekateeka gye tusanze wano oyo Charles Sengendo edda bamusangako mu migendo omanyi bategeeza Sengendo eno mukulu olw'okubanga naffe twakedde mu lugendo okutuuka obuuyi buno ewamu ekisojo tusanze wano amapeera mwagataddewo tusanzeewo omunanansi tusanzeewo n'amazzi byonna tutandise okugendebwa mukaliza tubikaliza okukamala okamazi mutambuze ekintu mugwana engalo ez'amaanyi kangaze temukoze olimuka tuli kimunnange ecupa zino ennene ez'ebigaji n'omunanansi gyakanywezo akubulako mukomboti tulengera akatuuyo kokka kasaze ebibatu muleka akombe mubuuza bulijjo nga tatuyana nagaa natabise edda naye kasitibulula sohabbanga esawa tezirinaba lwanja wali nabo wejjule ku mutwe
oli swahaba ina bizibu bye birala naye nno naye tatera kusiiba alusazamumalayo sebo taata okubanga muli balungi ano lwe lujja olwaniriza tetugenda kumala biseera kubanga amazima agalakambagga twazze wano nga tulina ensonga nnungi ya buwangwa ya nnono erimu obwakatonda mpulira n'entegetege zinfambi nkulu kyenvudde nzikakkana nenfunya ku mavi ng'okujja kwaffe wano kulanga era ku Mope asinga okumanya ensonga yaffe ye Kayobya Kyami Wabiri Balungi Nsiiti Senga w'abaana asengekera ddala ensonga z'ababawezezze 18 egy'obukulu kuno tutaase bw'anaaba atuuse y'anaatulonda bamuze n'essengendo tufaanagananga binusu bya 5 naye kambuze essebo singa ddala omusiŋŋaanye ku kkubo wali ng'ojjeeno essebo n'akutuma gyendi bwe wandituuse gyendi wandiŋŋambye nti ani akutumye gyendi nga senga w'abaana yantumye nga nzija gy'oli nandye ng'akutumye gyendi sisobola kyogera kubanga noono mwennyinaze yakyogedde ne kitunyiiza jjo yakyogedde ati oyo muto wange omulaba ye yagambye oli mwennyinaffe n'amugamba genda ogambe mwannyoko agenda okukwata omuzindaalo okwogera eri amakulu kyogere ng'ontunuulira era nkigamba bano kubanga ate mukulu bwe nkigamba gwe engalo z'obulira ennyingi ziri mu bano gyetwakyogeredde kale bwe bayamugula ogira ogiba omulimu kyogamba nti kiwedde jolebe n'atamba Yesu n'atambira gonna n'atamba Yesu n'akukukukuku sala balabalabala mwoyo w'abalokole ajjidde ku katukutuku kennyini twaleere tebikyakitwala ekyabugingo kyabagamira